nokutuusa kakano polisi yenakasengere mu district y'Ekibuga ekyali ku muyigo gw'omusirikale waayo yavudde mu mbeera olunaku lw'eggulo n'akuba abasirikale banne babiri amasasi agaabattiddewo olunaku lw'eggulo naye ne yeyeekyomusubi. Mu bakwatiddwa kwabaddeko ne osi mu battiddwa kuliko ne osi w'Enakasengere. Omusirikale ono yayigiddwa akawungeezi ke kulo konna naye yabuze kyokkanga yakulise n'emmundu ekyalimu amasasi agawerako. Omuyiko oguzzeemu olwaleero wakati mu kwegendereza okw'amaanyi ng'akulembeddemu omuyiko guno omusirikale Kato John agambye nti bafunye amawulire nti munnaabwe yayiseeko mu bbaala emu ekiro naye ng'amawulire gano tebannagakakasa. Alaika yafulumye naye mbu ekiro bayakomyewooko mu mabbaala yabuze. Ne bakoma omuntu alina emmundu osobola omunoonya ekiro nga ya yeekwesa gwalaba amusobola omumukuba abeetegekere. Enkuba bikocho efudde mbye mbitundu by'eggwanga eby'enjawulo etaataaganyizza eby'entambula mu disitulikiti ya Rakai. Amaka agawerako gatikkuddeko obusolya era bangi basigadde mu gwebusami gunneemagaza ebirime bisaanyeewo. Mu disitulikiti y'emu ya Rakai enkuba eno evuddeko emiti gy'amasannyalaze okugwa nga n'emirala mingi waya zaazo sinsabike ekiteeka obulamu bw'abantu mu katyabagako ekitalo. Abatuuze n'abakulembeze mu ggombolola y'eddwaniro mu disitulikiti ya Rakai batutegeezezza nti bali ku mbeera ya bwerende obw'ekitalo kubanga enkuba enafuyizza n'okwonoona ebikondo by'amasannyalaze nga kaakano abatuuze beeraliikirivu nti waya zino ziyinza okuviirako obulamu bw'abantu okulugenderamu. Abatuuze banenyeza ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'amasannyalaze ekya UMEME olw'okulemererwa okulondoola waya zaakyo mu bitundu bino ezitadde obulamu bw'abannansi mu katyabaga. Embeera eno egenze okubaawo nga wakayita ennaku ntono nnyo ng'omukyala ategeerekiseeko erya Hajat Rehema yajje attibwe amasannyalaze agamukubira ku kyalo lw'endawula mu ggombolola y'emu ey'eddwaniro ku lw'okutaano oluyise. Omukyala ono kyategeereka nti amasannyalaze gaamukuba ali kuwaya yanika ngoye n'atamanya nti amasannyalaze gaagiyita mudda. Kansala Jafari Mubiru akiikiridde eggombolola y'eddwaniro ku disitulikiti ya Rakai ategeezezza nti waya zino ezisinga zikoonye ku nnyumba z'abantu era abatuuze bali ku bunkenke obw'ekitalo nga ne ku ssomero lya Buyamba Secondary School waya y'amasannyalaze ekoonera ddala ku kisulo ky'abayizi abawala. Mubiru Jafari bw'ati anenyezza ekitongole ekivunaanyizibwa ku UMEME olw'okulagajjalira obulamu bw'abantu mu ggombolola y'eddwaniro. Tusaba inspections and supervision tuzongeremuko ku maanyi tujja kusanyuka nnyo senga abakulembeze kituyisa bubi kuba omuntu akutuuka bakukeera. Kansala Jafari tuyambeko n'eddoboozi lyaffe amasannyalaze gamalawo abantu tukoze tutya nanjiza amasannyalaze saabisoma nja kusaba UMEME mutuyambeko mujje ku nsonga z'amasannyalaze kubanga abantu bakola ki abantu baggwawo botuuka e Buyamba botuuka e Kamengo emiti egimu gyewunzise naye ng'otuuka n'obagamba mujje mulabe kino kiva ku ki nga temusitukiramu. Maneja w'ekitongole ekya UMEME mu bendobendo ly'e Masaka Barbara Kasande ategeezezza nti ekizibu ekiri mu ggombolola y'eddwaniro bakimanyi wabula anaategeeza nti ensonga z'amasannyalaze aguziri wansi w'ekitongole ekya Uganda Electricity Distribution Company Limited nga kye kivunaanyizibwa kubunyisa amasannyalaze. Wabula ategeezezza nti kampuni ya UMEME ekyalondoola enteekateeka zonna n'ebiri mu kitundu ekyo nga mu ssaawa si nnyingi bajja kukitereeza. Poliisi mu kibuga Masaka eri ku muyiga ogwa ddereeva wa motoka yatomedde omuntu mu nnyendo n'emutirawo kyokka n'atayimirira. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja kaatuwa ebisingawo. Omuntu omu afiiriddewo motoka ebadde ewenyuka obuweewo bwe mutomedde Masaka. Akabenje kano kaguddewo mu kiro ekikeesezza olwaleero mu nnyendo mu kibuga Masaka okumpi essomero lya Lewos Junior School. Motoka ekika kya po kyokka nga tetegerekesa ennamba ng'ebadde eva ku ludda lw'okuweroka mu nnyendo ng'ebadde ku misinde miyitirivu bwetomedde omusajja abadde asala oluguudo n'emutirawo. Dereva Primo yakoze akabenje tayimiridde wabula atayongeddemu bwongezi misinde era bw'atuuse mu nnyendo ku stage emanyiddwa ng'ey'ensenene olwate n'atomera obupande n'ebibulooka ebyateekebwawo abali kugokola oluguudo oluva mu nnyendo okudda mu kibuga Masaka. Amanda g'emmotoka eno gonna ne gaatika era tayimiridde n'ayolekera ekibuga Masaka eyo gyabulidde ababodaboda ababadde bagezaako okumugoba atwala polisi ya nnyendo Osi Station Alineitwe Arnold ategeeza CBS nti omugenzi ategerekeseeko limu lyawaswa ng'abadde muzimbi amutuuze we Kayirikiti nnyendo
iranga kitegeze dua nti azali wa mbitundi vyo kusaza inasaka abatuze vomu nyendo basabye abakulembeze babwe balagire kampuni yekolo ngudu oruva mnyendo kuda mchibuka masaka bagira babatera u obuguru mu obabu hamp mrugudu runo wakati watoto highway nena kaiba uraba goba evi duka Ndagami ntila hikirizo kufugisa ekimama nga badduka nnyo ku luguudo runo wadde terunakolebwa bulungi era nga abantu abawerako bafiiridde ku luguudo runo n'abalala bali mu bitanda mu malwaliro ag'enjawulo olw'ebisago bye bazze bafunira ku luguudo runo Ebyobulamu mu disitulikiti mu Bende batongozza enteekateeka empya mwe bagenda okuyita okunoonya abalwadde ba Mukenenya okubaagazisa okumira eddagala lyabwe Avunaanyizibwa okusomesa bannamubende ku byobulamu Kauma Charles ategeezezza nti abamu ku balwadde ba Mukenenya tebakyanoona ddagala lyabwe eryoweza ku Mukenenya olw'ensonga ez'enjawulo. Charles Kauma afalasidde bannamubende beekebeze Mukenenya abalwadde bettanira okumira eddagala n'okwekuuma eri abatannakwatibwa kawuka. Era mateeka abasawo ge bagamba bw'oti osobola okubeera ng'owangala kubanga ensi ekyakwetaaga kubanga okyali muntu wa buvunaanyizibwa tulabe banyenyaba wangali n'obulwadde buno olaba nti emyaka 3 asobodde okukola bwabanga yaleka abaana nga bakyali bato singa yafanga obulwadde bwakamukwata emyaka 5-3 yandiba yetasobola kuzza baana n'olwekyo tukubiriza abantu bafe okubeera nga bamanya status zaabwe bamanya embeera gye balimu ate ne beekuumira mu mbeera gye babasanzeemu nga tolina sigala nga tolina bw'oba olina kuma mateeka eddagala ate bw'otyo tusobola okubeera nga tweyongera nga tuyamba abantu abalala n'okutuusa obuvunaanyizibwa Kyaddaaki ab'obuyinza mu kibuga Lukaya mu disitulikiti y'e Kalungu balangiridde nti akatale gavumenti ke yazimbira abasuubuzi mu kitundu kino akali mu Lwera kaakutandika okukola mu butongole ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogujja. Muzaffar Nsubuga bino y'abirina. Akatale kano akali mu Lwera kaggulibwawo ng'ennaku z'omwezi 19 Februari ow'omwaka guno era minisita w'ebyemirimu n'enguudo Gen. Edward Katumba Wamala ssaako minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Majezi baalagira ab'obuyinza mu Town Council y'e Lukaya bakole enteekateeka abasuubuzi batandika okukakoleramu ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwokusatu wabula n'okutuusa essaawa ya kaakati akatale kano tekannatandika kukoleramu basuubuzi kyokka sipiika wa Town Council y'e Lukaya Efrayimu Luyombo Sekubwa ategeezezza leediyo y'obujjajja Kavumbeza Mikutu nti waliwo ensonga nnyingi ezibadde zikyabalemesezza omuli okusunsulamu abasuubuzi abagenda okukakoleramu ng'amannya gaabwe baali balina okugaweereza mu ministry ssaako okulamba emidaala n'ebirala kyokka nti bino byonna mu kiseera kino biwedde era sipiika ono Efrayimu Luyombo Sekubwa agamba nti olukiiko lwa Town Council y'e Lukaya lwasazeewo akatale kano katandika okukola mu butongole ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwo gujja n'agamba nti ku lwokubiri luno bagenda kulonda obukulembeze obwakatale kano bannalukaya mwenna abasuubuzi naddala b'omukutale essuubi ly'akatale kaffe okutandika okukola kali akomuwera kajja okutandika ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwokutaano era enkalala zonna eziriko abasuubuzi bonna nekibaasa abayitamu zaamaze dda okutimbirwa mu lw'ekiseera kyaffe ekyalukaya Town Council nga bamanya gampe ate ku lwokubiri abo abasuubuzi abanaabayisi batuukiriza tulina olukiiko lw'abasuubuzi bonna basobole okumusobola okulonda abakulembeze bammwe Mi wakabaka owesaza Buddu Pookino Juli Muleke n'omubaka wa Bukoto East Florence Namayanja ng'akano ye mmeeyo mulondo w'ekibuga Masaka batadde ku nninga abaddukanya ekibuga kino okulaga ensaasaanya y'ensimbi ku kasasiro kubanga kibasanze nga bakola bulungi bwansi ky'ennyamizi olw'akasasiro eyeetumye buli wamu. Olunaku lw'eggulo lwonna abakulembeze bano wamu ne bannaddiini okuvaayo ekako n'ekitovu n'abantu ba bulijjo baakoze bulungi bwansi mu kibuga Masaka naddala ku ssaza ekijja bw'emikugu gaazi n'awalala nga wano baasanze kasasiro abemberedde ku nguudo ng'amazzeeko ebbanga eriwerako. Omubaka Florence Namayanja Mukasa agambye nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu okuyonja ekibuga ekyo n'agamba nti oluba okulayira ati nga mmeeya akyasookerawo kwe kutereeza kwe kwetegereza engeri ssente za kasasiro gye zibadde zisaasaanyizibwa mu kibuga ekyo kubanga kibalabyeko kisuse. Nze nsuubira bwe tunajja mu ofiisi tugenda kutunuulira engeri ssente gye zibadde zisaasaanyizibwamu naddala ku bisaani kubanga tuteekwa okuwa accountability abantu abawa omusolo galo okumanya kino lwaki kize ne kifaanana bwe kiti kubanga ne bwe twali mu lockdown baalekawo opening ey'ebibuga okubanga biyoola kasasiro naye kino ekyemasaka ate kyo kisusi. Pookino Juli Muleke agambye nti kyazudde abantu enkola ya bulungi bwansi tebannagiyiga bulungi kubanga kasasiro buli muntu wasanze wa musa.
na yetu ino kwenye miranti abantu bakyabula mu okutegeera nti bulungi bwansi ye mukunge kitusobola okwewonya endwadde ezisokerwako nolwekyo abantu bakukakabukasi omuntu abane kasasiro na mutuka ku mulyango njagala okubasaba bannabuddu bannange naddala mu abali mu bibuga nti tuyonje ebibuga bino twewala endwadde ezisokerwako njagala okubasaba nti buli omu afuna akadeeya wetuteeka kasasiro ku lunaku luno tujje tumukunganye tekitegeeza nti tulina kukunganya lwaleero lwokka tukunganyenga tweyonjenga kyokka nga tumanyi nti buli lwamukago olusemba mu mwezi ye ntikko y'omwezi ogwo nja kusanyuka nnyo ng'abantu mwenna muwulidde omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka ogw'okuziyiza endwadde ezo ezisookerwako omu ku bakulembeze mu kibuga kino David Kagwa Kakeeto agambye nti kasasiro okwetuuma kiva ku kibuga ekyo obutabeera na motoka ziyoola kasasiro njagala okusookera ddala okweba enteekateeka eyawomebwamu omutwe pookino eya bulungi bwansi nti etukoze bulungi okwongera okwegogola mu kibuga kino Masaka twafuna obuzibu mu nsonga ya kasasiro okwetooloola ebitundu ebyenjawulo mu kibuga Masaka nga kiva ku lw'okubeera nga municipal council ne division ezenjawulo teziyina ssente nga teziyina motoka nemu otunulira kimala gyaba kuzi ayina akatrakita naye nga ka mirembe giri ne katuuka ne kakuba yingini ne kaba nkali awo ne kiviirako kasasiro okwetuuma mu bife ebingi Eteekateeka y'okukola bulungi bwansi mu kibuga Masaka ne disitulikiti y'e Masaka yatongozebwa minisita avunaanyizibwa ku bulungi bwansi mu Bwakabaka Oweekitiibwa Hajjat Mariam Mayanja Nkalubo okwongera okukuuma abantu nga bayonjo. Abakulira abakozi n'ebyemirimu mu disitulikiti ez'enjawulo mu ggwanga n'abakozi ba ministry ya gavumenti ez'ebitundu basabye gavumenti okubongera ku nsimbi mu sako yaabwe nabo beekulaakulanye. Bana emyaka eno egiyise baatandikawo sako yaabwe gye baatuuma Local Government Staff Cooperative Savings and Credit Society Limited nga basinzidde mu lukiiko olw'omwaka ogwo olutudde Wakiso nga ssentebe wa sako eno Patrick Mutabwire mwasinzidde okutegeeza nti beetaaga ensimbi ennyingi ddala okwongera okukulaakulanya bammemba. I have appealed to government is supporting organized group. Olokuba government sente zokuweleza abakozi kubamala ebizibu zijja kujjawo nesika kati kati abantu tubayigirize mu groups za tuli mungaba civil servant bo abantu bekolemo mulimu nabo bafure ku sente zibayamba sakwe yamba abakozi bafure kufune sente ne bava mu bwana nabuno bwa babawola abamanelenders nosanga ngo muntu avudde ku dembe ye babujiye ko ne ATM card ye kati amakana abanagarabirira ate eno sako tayinza kuchikola ejo kukola mu tuwetu wakua tubatu baji ntofuno msara msara gwenka nachi na haka sente kwengeri jitu takafuno kulirebia mirimu musake na umulimba Samuel agami enti President Yoweri Museveni ngaita minister wa government ezebitundu yandi bongedde ku nsimbi kubanga ensimbi musake eno sikyali ntono nnyo kawa district wa Kiso Godfrey Kuruhira Akiki agami enti bakwongera amaanyi mu kusaba government okubongeza ku musala olw'emirimu gye bakola tucha gezaako kulaba nti tuogeraganya ne mukama wafu atutwale oba tukozesa ye government atuongere kasala nafe tulivo mukwabo abasaba kasala lwa kubulusi tetugenda maulio ga ate tuina musala kubafe abakozesa abalala bwe kati tunulira nti kawa ali ku milioni ne mtwalo nsa nenga asasula engineer milioni sa asasula DHO milioni nya kiraba nini ukula kubanga gwe wasalo kusoma bino noli na soma bidi okutusa government oba omukozesa bwana asalana nawe katukolechi na henga esubi jeriri musachula yebata deko yuko ongezo musara omukozo wa wansi akome ku milioni emu batuta deko milioni de kumena musara katika tulinde abamu bagaita ganyana netu ino kugumikiza kasite subichi amyuka chansa wa setendekero wa Uganda Matters University Nkozi Professor Maviri Kirizestom simusanyufu eri abazadde abakyayisa amaaso mu matendekero g'ebye mikono Patrick Serugo. Professor Maviri Chrysostom agambye nti wadde ensi kati eyongedde okukiraba nti amatendekero g'ebyemikono gayambe kinene nnyo okukendeeza ku bbula ly'emirimu nga bagayiseemu batandikawo emirimu egy'ebyekikugu kyokka wakyaliyo abazadde bangi mu ggwanga abayisa amaaso mu matendekero g'ebyemikono. Professor Maviri bino abyogedde ku tendekero ly'ebyemikono erya Johannet Vocational School e Kamengo Mawokota mu disitulikiti y'e Mpigi ku mukolo gw'amatikkira ag'omulundi ogw'okubiri ag'ettendekero eryo nga ku luno abayizi 14 be baweereddwa ebbaluwa oluvannyuma lw'okufuna obukugu mu kanika kompyuta okutunga engoye okutunga engatto ensawo n'ebirala. Professor Maviri agambye nti abazadde be Uganda bangi balowoleza mu kyakusomesa baana ne bamalayo ebibiina byonna kyokka abamu bwe bamala okusoma emirimu ne gibabula ate olwo ne bajjukira eby'okuddayo bagende mu matendekero g'ebyemikono
asabye government yambeko mu kuwagira amatendekero ngago avubuka bafune emirimu balemwe kuyomba nti government ebaso obwavu. Era yeyamye nti University ya Uganda Matters Nkozi ya kuongera okuwagira munnamawulire Bemba Joseph agasakira mu kitundu ekyempigi nga ye nannyini tendekero eryo. RDC w'empigi Rosemary Byabashaija agambye nti district y'empigi yayambye ettendekero lya Johannet Vocational School okufuna ebiwandiiko by'ekitongole ekikulira amatendekero g'ebyemikono mu ggwanga. Ye munnamawulire Bemba Joseph ayongedde okusaba gavumenti nti emukwatizeeko nti olw'okuba buli kimu kya bbeeyi ate nga n'omuggalo gwakosa nnyo abazadde. Abazadde tebalina ssente, embeera ya COVID, ekiseera kya COVID kyabayisa bubi ate ng'abaana balina okuddayo mu masomero. Abaana bafubye okulaba nga babatuwa naye tebabadde bikozesebwa, tebabadde nsimbi za school fees nga bakulembeze b'amatendekero. Ffe tulina okulwana okulaba ng'abaana bano babaawo. N'olwekyo kwe kusaba kwange eri gavumenti etukwatyeko waaki yetuwa ebikozesebwa ng'amaliba abaana bano ge bayigirako okutunga engatto, okutunga ensawo, engoye z'ebyalaani, etuweyo ne ku byalaani, etuweyo ku pavers machines tukozese tulabenga eggwanga.